Mama. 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 Oli mulwadde. Mama, oli mulwadde. Banna. Wanji. Omuzadde awummula kodi. Satano, mama. Bakugobye? Nedda. Kati kikyate. Satano, mama. Jendi oli oti abanna. Jendi. Sagala muntu ankona konga neba senze kyo nawo okimanyi. Ye ma. Sukari yali nyadda inzo okugira boti nengenda mfira bwerere. Kiki. Nkuyisa nnyo nange notisa. Obadde ki? Mpumudde ko bannange. Banna. Mama omwana ali atya? Mwana ki? Mwana wange. Halo. Allah. Nkoye ensempuuba bannange ensempuuba ensempuuba ng'olabye oh maama omwana ali atya omwana gyali namutayo ne yeebaka ali mu nyumba yeebase kiki maama obakali katya kafaanana katya kati ononyeeki nabagaana okudda ewaka bannange nagamba abasomesa bankubirenga bambulire ekyetaagisizza nze nsobola okutambula okujja kiki ye maama ne anti Anti nzize nkulabeko ndabeko n'omwana. Andabako nze ndi mulwadde? Toli. Mama omwana. Omwana gyali nagayeko nti mulwadde? Nsobola omulerako nendaba wafaanana kati. Mama kati myezi ena. Oze kukusanga oze mukola ki? Kiki ekikujja kusomera? Kale mama mbadde eyo ku ssomero. Nga mbeera mu kiraasi ne mbeerako mu ddoomu naye nga sikereera. Temuli mu bibuuzo? Tubimaze. Ebisoka ebibiri byo biwedde. Ne mbikoze naye era mama ngu mutima gunnuma. Ne awa mama nga ali atya oba omwana wange. Kufenna nga bukulumirani mama wo mwana wo. Bantu babiri banja wo. Mwena wamu naye kale okusi mwena kale nga gwe mbadde nkulabako ojja kusomero. Kati omwana mama omwana omutima gunnuma nga njagala mmulabako. Kyekyakuzaaza nga tonnamala kumala kusoma. Nedda maama. Osobole okuvaayo gy'olaba omwana. Nedda maama toyogera. Ku bibiri oyagala kukola ki? Kusoma kuzaala? Akuzaalako nabiggala. Kati pasawuntu eriwa ekukkiriza okutambula okujja okulaba omwana. Nze ntambudde ne ntuuka. Otolose. Abaana bannange. Otolose kusomera gy'olaba omwana. Mama nga wekugambye ngo omutima gwo. Nga tebakukkiriza. Nga nawe wobeera wano ne gukuluma n'ojja n'otulabako. Nawe zo ndabe. Olaba omwana wo. Kamulabeko ngenda kuddayo. Mpapa nsautu. Mama ngenda kuddayo oza ngenda sula. Mpapa nsautu ekukkiriza okuva ku ssomero. Saagala kunnyonnyola kintu kyonna. Mama siru. Gikwate gimpe. Kati gyali mulungi. Ani? Nzirayo. Ani akukkiriza okuva ku ssomero? Chewali. Kitegeeza osobola n'okuvaayo nga tozze kulaba mwana. N'otambula n'ogenda gy'oyagala. Mwana gwe gusoso. Bw'obanga osobola okuvaayo n'ojja ng'ozze kulaba mwana. Kitegeeza osobola okuvaayo n'otambula n'ogenda mu birala. Mama esobola. Gwe gusoso okikola. Mpa akapapula kasalina nze nabagamba sente zange tebazizanyiramu. Ndi mukazi munaku. Sente nze kulamu. Nga luviri ku luviri. Ngo ngambo ovuda sinoku kujja kulaba mwana. Mama kanzireyo. Togenda kusoma. Njagala kapapula. Oze kulaba mwana oyite kasajjako kano akakuzaalamu omwana nkalaba buli nnaku kabeera kaliimisa bwe kayitawo bwe kati bwe kayitawo bwe kati n'omwana kebbabwe ebbi okumulingizaako kati oyinza n'okuba gy'osoose ojja owuzuuma mama nedda mama nedda nze mama nva ku ssomero nva ku ssomero ani akukkiriza okuva ku ssomero watandikadde kutoloka ku ssomero kyabeerawo ddi nga simanyi Mama sigenda lwawo. Togenda ku lwawo manyidde wa gy'oyitidde wasoose. Mama kangende nga tebanagga. Manyi wavuddeyo saawa mmeka. Okusoma kubalemye. Mama nze ndi mubi. Okusoma kukulemye. Kukulemye. Mama mutima gwa buzadde gwe gubadde gunnuma. Mutima gwa buzadde gutya. Nze gende be kukana. Lwaki ogatta okusoma na mutima gwa buzadde? Ebyo nali nkugamba nga wali kosera nawe obulenzi. Kati mu mutima gwa buzadde. Kwata kale ko gendo somena ko. Nedda mama badde nkalabirako wano nkakuleka naye oba oganye kanzirayo. Koddeyo. Gwayeweerera. Nedda. Nyombye nnyo. Nedda. Kati gwayeweerera koddeyo. Nedda size nga nze yeereese kale nzireyo. Omanyi sente nzijjawa.
ndi munkola mu banka ki tokola mu banka nkola wa mama olete enku nache kirala kyenkola nezine nyumba za mapanzi za meze za sente mekameko mwezi twale 5-5 kwa muzanyira mama sizanye kwa muvira kusomero nojja nolaba omwana enku nzijjawa Zuja mchibida. Nze ngenda nenzi tema. Iye mama. Nenzi tikaka motoka. Nenkatu wolako. Iye mama waguru. Jovude kusumero jola bo mwana. Muna wako bulabi. Sigenda mutu wala. Bana kusumero wako lachio vude buna. Mbale saba genze kunaba. Tuva mupepa. Ni mama mbani siterede. Mbani terede. Iye mama. Kainza kutere rangu. Mwano mwade muja wanyoko. Iyi mama atacho yogeta. Nga muja wanyoko ya amulera. Nze yakuzala ne nkutusawo. Nozala. Nenga bakankuze yosome. Sina buvunanza kusobola kuba mwana wo pakalo da kusomera. Mama omukuma. Lwa omutima kukulumide chingo manyinti mukuma. Papa gunimbye. Katofayo. Omwana wo yingire nyumba. Omujeyo ogenye naye kusomero. Atabo bwagana kusomero oluweweredde nze mbasi kya kuwera mbasi kya kuzza kongalo mbasi anja kutema nkuku lulwo mama nedda bade nze just mula abako bulabi nawe nkulabe ku ani akukirizo kuva kusomero ovudde yotya oyisewa kuva kusomero ngato ina chikukiriza okimanyi bunyana bagana yawa gobe school fees mu nkubire simu inze ntambulezi je kusomero so sigwe kutambula kujja waka mama amazima gali nti ntolose Otolose? Iye mama. Ekituli okikubyewa. Oba oyise ku gate. Siyise ku gate. Oyise wa. Eno mabega wa domu. Kati tuddeyo ku somero. Nedda mama. Mama toyogera byakubyewa. Tuddeyo ku somero obagambe nti ntolose. Mpise mabega wa domu. Mama nedda to sigala umulenga wa domu de tonziza yo kusomero. Kanzire yo nga bwena ze. Ha njega atu kwa ntu nyonyola abasomesa. Obagamba otolose. Obadoze kulaya ku mwana wongo omutima gukuluma oyise mabega wa domu. Mama. Bamanye nti eriyo nabala abayite mabega wa domu. Mama nedda. Sigala kudda mu kikola. Atugende. Mama nedda. Sigala umuleze kanzire yo kusomero. Kanzire yo. Mnambye ngenda kusomero. Manye obato mmanye. Mama. Tomanyi lwacho gona tuka kusomera tomanyi kigenda bera yo. Aki enjagala kibere yo. Mama bagenda kunguza sementi. Banguze sengenge. Ari amale bagula, ngo bigula. Nda mama. Nda baba. Ndara kugora bataka kola ngaba kugora. Olongo bonerera. Mama zenchi asoma. Ngo lwo bonerera. Sigenda kuchidda, musigera kuchidda mchino chenko ze mama, sigenda kuchidda. Ntambuze bigere. Bambi mama akwegayide. Tochikola bambi omulunji wange nkwegayide. Sigala okumo mwana ange. Mama ange nkwegayide bambi. Tochikola bajja kungoba bajja kungoba mukwano sigala nze nchaya galo okusoma kazi nayo ngabwe naze mama nedda nkwegayiride kitwale nti tondabye sinajjako wano nchali kusomero mama kangende nkole ebibuzo nkwegayiride zikiriza ngende mutima mulungi zana kukiriza ngojja nedda mama na endi bora jamaze kungamba nedda kale lete mboko Yanguwa. Anto ya gala kulopa kusumiru. Yangu ya chiboku. Kandezi. Kasaine kakutando duke. Kakutando duke nkunana kusumiru yangu kubira. Temusoba ya kuzanjira musente ya chikazi. Inze Nakayiza nze. Ntuyo na chilo na misana nere keleza nenzi imbe nyumba mubere omwe. Hata muzanjire munga la inabachita mwe. Gwoma nchita oche yangu kwa lagwe.